So let's welcome the Vice Chancellor of our I, Mutuba Julius, swear that I shall discharge my duties as the President of this club, as the President of the Uganda National Society of Business Clubs and Social Firms, at the national level, to the best of my ability, uphold the Constitution and Code of Conduct as per the law established without fear or favor, so help me God. I, Konkami Precious Juliet, swear that I shall discharge my duties as the General Secretary of the Uganda National Society for Students, Clubs, and Association Firms at the national level to the best of my ability. Uphold the Constitution and Code of the Conduct as per the law established without fear or favor, so help me God. I, Nava Sakafani, swear that I shall discharge my duties as the Secretary International Affairs of the Uganda National Secondary School Students Judiciary Association at national district school level to the best of my ability. Uphold the Constitution and Code of Conduct as per the law established without fear or favor, so help me God. Kato Stephen, swear that I shall discharge my duties as chairperson of the Uganda National Secondary School State Prefects Association and the Uganda National Students Association at national, district and school level to the best of my ability. Uphold the Constitution and Code of Conduct as per the law established without fear or favor. So help me God. I, Nakarindo Kakari, swear that I shall discharge my duties as the Speaker of the Uganda National Secondary School State Prefects and the Uganda National Students Association at the level of the national level to the best of my ability, uphold the Constitution and Code of Conduct as per the law established without fear or favor, so help me God. Yangenze Kato Stephen Mwakibwa, omukulembeze w'abayizi ku King's College Buddo, era omukulembeze w'abakulembeze b'abayizi mu ggwanga Uganda. Ndi musanyufu olw'olunaku luno lwe tubadde n'okulayira okw'akakiiko akakulembera abayizi mu ggwanga. Bakulembeze bannange ab'abayizi bonna gye bali mbalamusaako era mbaweereza obubaka okukola ennyo mu bifo bino Katonda by'abatadde mu kiseera kino, oba bitono bitya oba binene bitya, nti bakole n'amaanyi gaabwe gonna. Ekiseera kino kiseera kya kwetegekera obukulembeze okuyinza okujja mu maaso nga tuvudde ku ssomero. Mu kiseera kino bwe tuba tetusobola kukola bulungi gye bujja era tuba tetujja kusobola kukola bulungi. Essomero lye oba tosobola ddikuuma nga liyonjo, kaakati nga tugeze sanitation prefect, onaakuuma otya ekibuga kyaffe nga kiyonjo gye bujja. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza okuteekamu amaanyi okukolera ddala nga bajjukira ebirayiro byabwe, okutwala amasomero gaabwe mu maaso ate gye bujja eggwanga lyabwe mu maaso. Uganda National Society of Students Clubs and Association Forum, National Executive Committee from St. Peter's SS Bombokalule. Yes, I'm delighted to be here and with you all. One message I would like to deliver to my fellow delegates in the trek and the leadership part of it is that let's uphold onto the matter of mentorship. Let's always remember our vision as leaders and our major obligation as students. The other thing is simply to serve as leaders, but with a difference, and the difference with excellence. For a leader who can't manage their discipline, they shall never be leaders. The good are good, and it feels good to be good. Thank you. Erinnya lyange yenze Sebayiga Imran era nga ndi muyizi ku Elite High School Entebbe. Mwenna abandaba njagala okubeera nga mbeebaza okubanga mutwegattako ku event yaffe eno gye tubadde nayo olwaleero okulayira kwaffe okwa Uganda Secondary Schools Clubs Association Forum. Ndayidde ku kifo ky'obwa Secretary of Education and Training ng'era nina project nyingi zensuubira okukolera ki eggwanga. Mu masomero gaffe gano gennyini ge tubeeramu, abayizi abamu beetaaga okututumula ebitone byabwe naye nga bangi balemereddwa. Twagala tuyambeko abayizi abalina ebitone byabwe okubeera nga babitutumula, okubeera nga bajjayo ki kye bali, okubeera nga be-exposinga eri eggwanga, be-exposinga ki kye bali, be-exposinga ki kye basobola.
kubanga si bonabona nti okusoma kusobola okukola ki okuba ketaringira. Abayizi abamu okusoma kulemye naye ngate bayinza okukola ki bayinza okukola ebitone byabwe bamala obitutuna ne bafunamu ki ssente. Eyo project zenrowooza okukola nga Secretary of Education and Training. Olowooza ebitone by'abayizi oluusi kiki ekibiremesa okututumuka amangu ne babifunamu? Okwetya. Abayizi abasinga beetya. Bwe babeera ne kuli okwetya omuyizi aba tasobola kujjayo concept yo nayo olw'ensonga nti aba atya okukola ki okwe-exposinga mu baana banne. Tubayigiriza okuvaamu confidence, tulina okubayigiriza okuba ne confidence eyo kubanga asobola okuyimirira mu maaso n'ayogera eri abaana abangi. Ekyo kyennyini tukola ki ekyo kye tubesingirako ffe nga association. Amanya? Godfrey Kasamba ndi mumyuka w'omukulu w'essomero wa King's College Buddo. Olunaku lwa leero tulina essanyu kubanga tukyazizza abayizi okuva mu abakulembeze b'abayizi okuva mu ggwanga lyonna. Ffe tukirabanga kintu kya mugaso nnyo eri eggwanga. Abayizi abatandika obutandisi okujja wano mu ssomero lya Ssaabasajja King's College Buddo okulaba okubangulwa mu bukulembeze. Yogedde kubangulwa mu bukulembeze. Nyabongo Sansa Victor David yerinnya musajja wa Kabaka, Ssaabawandiisi w'ekibiina kya Uganda National Secondary Schools Head Prefects Association ne Uganda National Society for Students Clubs and Association Forum. Gavumenti amazima tugisabira ddala ewagire omulamwa guno. Bono bakulembeze b'abayizi tuleeta ebibiina bino okuba nti abayizi bajjira wamu n'abaako ensonga zaabwe zibeegeyamu ne babaako buli omu kyakoppa ku ssomero gy'avudde. Wennamagunga ali emukono n'abaako kyakoppa ku Weggayaza ali mu Wakiso n'abaako kyakoppa ali ekyamate entuŋŋamu n'okubasigamu omwoyo gw'eggwanga omukulembeze waffe gwatukubiriza His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Kati bana abana okuba tuleeta ebibiina bino bamanye obukulembeze wakati ekibonyabonya Uganda nti ebitongole ebimu obukulembeze tebugundidde bulungi. Naye butusobola nti bano abaana bayita mu bukulembeze buno okuva ku ssomero najja afuna ekifo ku District Executive Committee najja afuna ku National nga mulabika kati embeera ebaddewo. Omwana okugamba okusoma akwagala nnyo ayagala essomero lye kugamba n'ekigendera ekyomu maaso abeera akiraba ekyo tuyamba okufuna abakulembeze ab'ensa, abakulembeze abatagenda kubeera balyake, abakulembeze abatagenda kubeera mu kulyanguzi nga bwe tulaba nnaku zino. Ekibiina kino kigatta abakulembeze b'abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo actually mu ggwanga lyonna, era twebaza nnyo King's College Buddo olw'okuba nti erina omutima ogukyaza abagenyi. Kuba babadde banoonya ebifo kirungi wesobola okujja okuyiga empisa ennungi n'okukola emirimu emirungi, olaba nga King's College Buddo mu butuufu togibusa maaso. Babawadde ebisulo okuba tulabye abaana abavudde entuŋŋamu, abavudde embaale, abo tebasobodde kukeera bakedde ne bajja. Naye nga esinga obukulu nti ekibiina kino kireeta abakulembeze bonna ab'abayizi mu ggwanga nga kyebagezaako nti bakwetawo ekibiina ekibagatta ku national level basobole okutuusa ebirowoozo byabwe eri ffe, era tubasuubira mu budde obutali bwawala bajja kujja ne mu paliamenti balabe paliamenti bweddukanya emirimu gyayo baleete baziyita petitions ewa sipiika kabe kasingiri wa prime minister okusinziira ku mbeera yaabwe gye bonna abakola zeeki bategese. Kale mbadde nina obba waayakadde wadde obudde babadde nga naye nga nina obba waayakadde okuba nti bano misaayi mito baana betusuubira abakulembeze b'enkya baagala nnyo okulaba ne babeerako ne bakulembeze bategere ensi etambula etya ebintu biki n'obubaka kubanga bakyali baana batongera ffenna tukimanyi wadde bakulembeze ne bakyali batiini ate abatiini bonna tubeerawo okubategeka nakulaba nti bakola ebyo ebibasaanira basobole okukula nga bajja kuba abakulembeze abalungi. So obubaka obusinza obukulu ng'oggyeko bino ebyabwe ebyobukulembeze of course tulina ennaku zino okujjukiza abavubuka nti kibi nnyo emyaka gyo gwe omuvubuka okweteeka mu myaka gyo ne gikoma mangu. Tugitwala tutya mu katyabaga ebiragalalagala obavubuka okweteeka mu mize egitali mirungi ate nga bakimanyi nti ne siriimu tukyali naye naddala mu kitundu kyange wano entwala Kampala ne Wakiso siriimu akyali mu njiko. Kale abavubuka baffe buli tubeera tufuna omukisa tubajjukiza nti kino bannange kibi kino mwekuume musobole okutuuka ku bigendererwa byammwe ki n'ebiseera by'omwazo. Ate kati ffenna mumanyi nti twalumbwa ate ekirwadde eky'ebisyaga
era batumba abo baana bato tebatera nnyo kujja mu bantu bakulu balumba nnyo abaana abo abato kuba be bangu kekanyebwa kotega amangu bakamasuka bakwata mangu olw'ensonga ssente n'ebintu bwebityo naye kati bajja mu masomero nga gano ne babasomesa abaana bavamu nga olaba nti ebigendwa byabwe biba birungi kubanga babasomesa ekisooka empisa ate n'okweteekamu naawe okumanya kiki oyagala mu biseera byebyo mu maaso nekikuba ne timetable n'akuba timetable n'amanya mu myaka bwe giti njagala kubeera bwenti njagala kubeera bwenti kati omwana oyo kizibu nnyo okugwa mu bikemo kale tubakubiriza bakozese nnyo ssenga w'emitima gyabwe bamanye ekyabaleeta ku masomero kirungi okubeera okukola emikwano ne balina okumanya emikwano gikomawa ate n'emikwano giizo baviiramu akatyabaga mu budde obukomyawo ate ebibuuzo byaffe eby'omutendera ogwokusatu kuba twasooka ogwa primary tuddako ogwa siniya eyokuna kati tugenda mu gwa siniya omukaaga gwe tusuubira nti omutendera ogwo gujja abayizi mu mbeera eya secondary ne gutandika obatika mu mbeera esembayo okubategeka okuyingira ensi ekigambo ky'okukopa yes amasomero gakirina nnyo naye kisooka ntegeeza nti agamba abantu nti mutwale abayizi mu masomero ago ag'obuvunaanyizibwa ekisooka agalina eddiini amasomero gegamba kati kizibu okulira ebuddo nti bakopi nawe omwana ayagala okukopa oswala kubanga tolina na munno akulinaanye bw'osuula namugamba kirowoozo nti bakopa tekimanyi yakimanyi nti omutwe gwe gwe gukukola ki gwe gukeyimirira ekyokubiri n'abasomesa buli omusomesa obulungi abaana ne mubawa ekyo kyetaagisa abaana kizibu okukemwana okugenda mu kimu kukopa naye ng'ekisinga obukulu omulanga gwonna kiri nti abayizi egyo gy'emize gye tutandikiramu ne gyonoona eggwanga kubanga omuyizi akopa okuva ano n'akopa P7 senior 4 senior ey'omukaaga manya bw'ayingira mu university era bye basooka okukopa kakati oyo bw'abeera omusawo muba mugenze kutta baki kuba tabiyize bw'abeera mu bifo bino ng'ebyaffe ne gujja bagira bw'abeera headmaster asooka kuyiyayi kasomero kano nkajjamu ki owulira muntu agamba naye wano bantadde ebuddo wano najjawo ki bw'aba talina kyakulyawo takola ki takola so si bintu birungi naye ebyo byonna biva ku bakulembeze b'abayizi be basooka ge maaso gaffe be basooka okulaba emize egyo ne bagigulira abasomesa then abasomesa ne babyongera head teacher bamanyi ekyokukola so kati mbakubiriza babeere nga banoonya emize egyo gyonna egitasaana mu bayizi bannaabwe kuba ge maaso gaffe wali ge maaso mu dormitories ge maaso abayizi gye babeera abayizi gye bazannyira kyovula tubateekamu ne tubayungamu abantu ne tubongeramu enfungo ne babeera ng'obwongo bwabwe bukoze eki bwetadde bulungi naye ebyenjigiriza tubitadde mu essira ensonga tuteekawo embeera esobozesa abantu bakinoomu balina ku ssente ne bateekawo amasomero ate n'okuprotectinga amasomero gaffe nga gano ndowooza mulabye n'ekkuba ejjayo nga lyeri ogenda buddo naye twagala n'okwongera okuzimba amasomero ga siidi kubanga tugenda zimba amasomero agasukka 20 mu kitundu kino olw'ensonga buddo tesobola twala bayizi bonna bwekuyamba netwalako 10 awo otuuse tukuba n'akabonero nti mwebale nnyo bassebo batera kwetwalirako ennamba gye bakola gye baagala kakitegeeza abalala balina okubeera nga nabo balambwa okuyingira naye nga bwebiri naye lwakuba nti oluguudo luno lukulu nnyo nti n'essomero gye liri beetaaga abazadde otwatuusayo abaana abakulembera bannaabwe abayizi bano tulina okukibateekamu okuviira ddala nga bakyali bato obuvunaanyizibwa bw'omukulembeze bufaanana butya wano nga King's College tukikola era ojja kwesanga nga tekyewuunyisa okuviira ddala emabega King's College budde ebadde ekuwadde abakulembeze abataliiko bala singa otuuka buli we bali okuviira ddala ku Ssekabaka Muteesa yali pulezidenti wa Uganda eyasooka n'ogendera ddala tufunye wano abakulembeze bangi bapresidents njogedde bali babiri kuliko Chusi Godfrey Binaisa netubeera ne Professor Yusuf Ule netuba ne bakatikkiro b'eggwanga nga mulimu Apollo Nzibambi mulimu Samson Kiseka mulimu Kintu Musoke mulimu Joash Mayanja Nkanji abo bonna bakola kye bakola mu ggwanga omusingi ogwo tugutambulirako n'okutuuka kati era tukiteeka mu bonna abayita wano ng'abakulembeze nga tubavunjula minisitiri buddu kimanyiddwa nti emize egyo kive
era nekiba nga kisangiddwa wadde lunaku lumu bwe luti omwana ali muze bwe gityo tasulawo wano wonna wobasanga ne bobasanga waka nobasanga wa bakimanyi olwokuba nti Kingswedge Buddo yazimbibwa ku musingi ogw'Ekikristaayo era bonna tubateekamu tubasomesa ng'ogyeko bino eby'omu kibiina naye ate n'omusingi ogw'Obukristaayo tugubateekeramu ddala kyova olabanga otuuka awo oluyingira wano ekkanisa eyo tugiyita chapel wano buli lunaku tutandika n'okusaba buli lunaku omwana emyaka eno oba 6 gy'amala wano aba asaba buli lunaku. Wama tudema